Kali, okwanjula kugenda maaso naye abasinga bakukolera mu nkukutu. Omuyimbi Dax Katel avudde ku mudaala gw'abanoonya bw'amazina agenda n'akuba omu bw'ati presenter Momo 19 gw'abadde alya okumala ebbanga ekisigenda kino mama wadde amazina yendoza kati coming close to 1 year. Nkusekedde era nga munnange amannya g'amatuufu amanyiddwa nga Ssemunya Sulaiman olunaku lwabadde lwa weekend hours this week yakyadde mu bakadde abamuzaalira omukyala amanyiddwa nga Momo 19. Omukyala ono munnamukisa ayitibwa Maureen Nalwooza oba muyite Momo 19 era nga muweereza wa Telefayina ne programu emanyiddwa nga bagiyita Ffe Tuliko n'akavubuka akamanyiddwa nga Alan Cruz. Oshegedde eyo obwakabaka bwa Buganda oshegedde era nga amanya gaga iyo amatofa gaita BBS Telefayina aweereza ne programu emanyiddwa nga Serebuo. Kale bakopanze linnya lyange baali bemwezo naye amazima gaga tuna muggulu ettaffaali mwatubba n'erinnya lyange ne mulibba naye siribasonyiwa. Naye munnange Momo ono ne Katero bamaze ebbanga nga beeyagala era nga batambuza omwaka gwakutaano bweddu nga babeera bombi eri e Makindye. Munnange olunaku lwali lwa weekend lwe yasalawo okubanga akifuula official. Congratulations, Dax Katel kyali wange nzika namukolako story nga kyalina ka spice ka supaisi Diana kannamukwaya Diana. Maka agaamu story yesinga ya trendinga no trendinga. Mubiseye mubijuke. Najja nafuna ka Irene Ntare nako n'akayisaamu awo. Kashiba kaaluwona bambi baakomako video. Njasaba yakomako video shoot. Katika Momo 19 bambi nakazi kale kakalimu sukali. Kale kakalimu ekyama va ku bano be bazaalamu ne bakoga. Abakazi mwegendeza abasajja wali munene n'ofuna omusajja na national cake n'agitwala n'agigabana kati okuzza okwawo omusiru. Naye nga congratulations eri mwana mulezi Dax Katel omuyeruba ne mwana muwala Momo 19 omukozi w'oku Telefayina eyettaffaali. Bwentu wenkomyo nakwairo, my name is Juan King Smith. Tukwatagane ate olunaku olulala. Bye bye.